Wanange olw'enkima ng'olabire okusinziira ku bulambe buno nga bwe mbulaba oyo Kabaka Ndawula, era ekituntundu ekyo ng'olina okukinoonyeza mu Ndawula twaliyambye nti atudde mu matwale gye tuyita Ennyiize abamu ne Kaligwa. Kaligwa tulabayo Obwamuwanga, Ennyiize tulabayo Obwakabaka Ndawula, Ebuwaali tulabayo Obwakabaka Ndawula. Naye ekika kya Ndawula eyakusaako obulambe obwo, amaanyi ago gatudde Ennyiize, era amaanyi ago gagwa mu Bwamuwanga e Kaligwa. Okitegedde? Akati Ssenkulu yenna abakukolako aba alina okukakasa ekika eky'amaanyi mwaba alina okusinziira okukolako. Ne bwaba takututteeyo, ne bweba tugenzeeyo, naye ng'ategedde nti amaanyi agasunga omuzzukulu ono g'egindi, okugeza nga bw'onolaba omuzzukulu ng'aliko Obwakabaka bwa Mukasa, waliwo aliko amaanyi g'Obwakabaka bwa Mukasa, nga bw'agenda eno e Busaabala gye tuyita e Lusiiti ng'atereera, ate ne wabaawo oli nga bw'agenda e Lusiiti tatereera, kubanga e Lusiiti tulabayo embuga ya Kabaka Mukasa, naye eriyo ayinza okugenda e Lusiiti n'atereera, ate ne wabaawo agenda e Lusiiti n'atawona, okusinziira ku bulambe n'amaanyi. E Lusiiti wajja watya? Kubanga butunuulira e Lusiiti mu Bwabasese, e Lusiiti bakolerayo ndagaano oluvannyuma lw'abaana okusajjakula ku kitaabwe Kabaka Wannema, abaana ne bagamba twagala kwetongola. Kakati bagamba nti twagala kwetongola, lwali olwo nga bakwata lugendo bonna ku nnyanja nga babasiibula. Olugendo lwalimu Kabaka Wannema, lwalimu Kabaka Mukasa, lwalimu Kiwanuka, lwalimu ne Musoke. Kakati e Lusiiti bwe baasiibuliganira, olwo Wannema amaze okuwa Mukasa Obwakabaka, akati bano abaana ne basalawo badde ku lukalu bave ku nnyanja. Naye ekyokuva ku nnyanja tekyabajjisaako kubeera baana b'Essese, baasigala baana b'Essese, era baasigala basese, era baasigala banywa mazzi, wabula bo ne basaba badde ku lukalu Kabaka Mukasa yeddize Obwakabaka bw'ennyanja. Era lwali olwo nga bessa mu ddene mu lyato eddene bwaguuga paka Lusiiti. Bwe batuuka e Lusiiti, Musoke yasiibulwa adda Busoke, eyo gye yateeka amakanda, gye yateeka amaka ge, era amaanyi ga Musoke gali Busoke. Butegedde? Ku nnyanja oba Essese tegaliiyo, wabula embuga ya Musoke gyeziri, naye Musoke ali ku lukalu. Butegedde? Naye Musoke yasigala ewaabwe gy'abeera, era bw'olangira langi za Musoke nga zisimbye ku ggulu, zisimba ku nnyanja ne ku lukalu, ne zisimba mu migga, ne zisimba mu nsaalu, buli ewali amazzi. N'olwekyo yasigala mu nnyanja, naye amaanyi yagaggyayo. Ati ne Kiwanuka bw'atyo. Kiwanuka bw'atuuka e Lusiiti baamusiibula, nadda Ebuwanuka nno kukyamira Gakiri. Kaakati e Lusiiti bw'asiibulirwa nadda e Kakiri, nadda Ebuwanuka. Okitegedde? Naye tekyamugyaako kusigala nga Musese, era Essese abaayo na buli wantu wonna.
wabula bw'ogenda Essese embuga ya Kiwanuka nga bwe Bukiro bwe teriiyo, wabula ewantu we bamusabira amatwale bwegatyo ebifo bwe bityo. Era Essese tekyagenda ndiga kyava ku Kiwanuka okugyayo ebibye. Akati mwana yange omulambe bwe ndabye ku ngalo zo bwandawula oyo agwa mu makowe abiri, agwa mu kkowe ery'ennyiize n'agwa mu kkowe ery'ekaligwa ewa Muwanga, kubanga bonna balangira. Era gwe muntu asobola okubeera n'emmindi eyandawula ng'erina amatabi abiri mu bwa Muwanga. Okitegedde? Ekirala mwana wange oliko Obwakabaka bw'e Ssese, era nga wadde ndawula yakulamba naye omusambwa gw'omukulu gwa Mukasa, era Mukasa akulumira ddala okuviira ddala ku bujjajja wansi Obwakabaka Wannema, era nga tolisamira Mukasa nga Wannema tomuwadde bibye. Mwana wange Kaddu Wannema akubanja, va mu kkubanja obubanzi, wabula Kaddu Wannema yeekiika mu nsonga zo. Era ojja kutuuka okufiirwa emirimu, ajja kutuuka okugizingazinga, ajja kutuuka okuzingazinga emikisa gyo, ajja kutuuka okuzingazinga ebyabasajja, ajja kutuuka azingezinga ensonga zo zonna otuuka okusoberwa. Kubanga nze Wannema mulaba ate akulumira mu bwa Kaddu Wannema. Okitegedde? Kale nno olina okutuukiriza ensonga ezo n'omujja mu bwa Kaddu Wannema n'omuteeka mu bwakitinda asobole okutindira ensonga zo. Okitegedde? Kale nno Mukasa bwe musamba gw'omukulu, naye Wannema tayinza kukkiriza Mukasa kukuwa bibye. Bw'oliba otambuza ensonga osookeranga ku Wannema kitaawe. Okitegedde? Olyoka otuukiza ensonga za Mukasa. Naye ng'ennyota mw'otudde Obwakabaka obugatta olukalu n'amazzi otambulirako Obwakabaka bwa Kabaka Bulamu, naye nga si ennyota ye enkulu. Okitegedde? Wabula Kabaka Bulamu akubanja okuttaanya ensonga ze, obulongo bwe nga bwakubanja. Akati eryo kkubo okusobola okutuukiriza ensonga za ndawula. Era nga ndawula akuluma yakkira ku mazzi agatta olukalu n'ennyanja. Ati bwe Bwakabaka ennyota enkulu mu Bwakabaka ya Kabaka Ndawula. Okitegedde? Kabaka Ndawula. Naye ng'okusinga amazzi gano mu Bwakitinda olina okutuukiriza ensonga zonna ne zidda mu bbala eryeru. Era ng'ebbala eryeru litambulira wamu n'ebbala erya kiragala. Ebbala eriddugavu lyolina okusooka okulwanako lirya Kabaka Bulamu. Ebbala erya kiragala ne liddako erya Kabaka Ndawula. Ennyota enkulu ey'Obwakabaka enkulu. Okitegedde? Kale ebbala erya kiragala bw'olirizza ku bbali ate obakane n'ebbala eryeru lyeri Abasese. Okitegedde? Lyeri Abasese. Naye osookanga kumanya Kabaka Wannema n'olyoka otuuka mu bwa Mukasa. Era olirayirira emisambwa mu bwa Nnaalongo mw'otudde okutuukira ddala mu bwa Maama Namirembe. Oliba owangudde ensonga. Naye ng'obulambe obwo bwa Kabaka Ndawula. Kabaka Ndawula oyo ayita ne mulangira munne Muwanga. Okitegedde? Ne Kaddu Wannema. Ebyo bye byakwata ensonga zo. Era olituuka ensonga ne zikusobera n'obeera ng'emikisa gyonna gifudde, nga tokyalina mukisa mu nsi, tokyalina mirimu, tokyalina kwagala, oddukanga zambwa n'ogenda oteeka ekitiibwa mu Kaddu Wannema. Mwattu olisumulukuka. Ekyo nno kyendabye mwana wange. Weewaawo. Enze namukadde omukutu guno jjajjawo mulangira. Weewaawo.